Okay, tubaniriza mwina abalebe fabalungi bana flash lecha na Uganda wa mune online television online media mwe bale kutuwa agala mwe bale kutambula wa mune fe ero budo kusinga batu gamba antino feba ni abachariwo mga tusa mkasera kani abatu singo kunyile abatu singe sente abatu singe miaka abatu singo buto abatu singa almost mbuli chindu boba tebaliwo nene tuweba zomu kama ni tugamba haji febani abachari moku sesawa zino abambali kubitanda oxygen ili expensive obulwadde bungi bulu mabatu nefe katuondo uwe chisache tukumi tuchalibe ngambi nanti haji nangu omu kama chame waliza dantine na kwezo wade mkosefu kosefu omu kama ye vale okuzingu dobozi yo ligasa nye kuangalina abachimanyi bachimanyi abatachimanyi na wajie vali tebachimanyi sono ule songewe ngambila katonda yevali nyo awantuaka ni ngamba ni mkula msaku mchamu so ekisinga ye sente ne bay assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh akantu wako kakulaze bulio mkulisitayo dala amina kwango uli achituwa lanti salamu ya basira anita yesu nga amazo kolonda baigezi kumine ababili nisibo yalonda yaba igiri kwenchago na haba tuma kwenendemu zingiri nebuli muna ingira nga mayumba gaba keza bandamwa musoka nga kubaga liza mirembe ee sanawe mkwaga liza mirembe chimirembe jakano jiberi joli nebu muna abu langa mu omwano we mirembe emirembe jimba wadeji na haba diranga omukulisitayo bwayingira bulaaya nebukyusibwakyusibwamu ebyali eno middle east eri nebitajyayo kale kyovugira nti kati esalaamu bano obusiraamu bwe bwajja nebujja nayo kiky ekiramuso kyokka ekisinga eddala byonna kubanga no ne yesu isa kyeyalagira ne malayika gabudyeri kyeyalamusa mariyamu assalamu alayka ya maryam emirembe jakando jiwere kugwe maryam jama kantu assalamu alayka ya maryam assalamu alayka ya maryam yes baba layka ngungu omkum ngabangi oya oya assalamu alaykum emirembe jibere kumbu assalamu alayka nguyo ali alishiki ali chino chino we wow kale no aw bo gambi chira musejo oli awulira n'alaba ayinza gati ne pasta bamutute olai tujja tambulirawo ninga era nga nkiddamu dda namu abatu abo nabatuliriza wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu namu abatulaba abatuliriza tubagaliza emirembe gya katonda tyekiramu kyokka sooka na katonda wewawa akono nonkaize sijja kudamukira bi hapana haji kumuko to the flashlight on television bana Uganda bakwagala nyo nese nokutwaliza wamu era chovola abantu tutufu na kaseera ne tujja keno makago je tutudde olwaleero ne tuveriyo ne tuita mu nsozi mu biko paka tuka mu mwisa ne mwisa producer na producer of cars yes till you reach your place agataje bigenda maso mugwanga byennyamiza kimanyikiddwa mugwanga lya Uganda nino boyogera haji bayogera ku Buganda oba ensongeza mu Buganda haji nateeka eddoboozi lye tekiba kyangu tekiba kya kusaagiramu otutambulire tukawuno twetaaga gwe nga kinoomu omutanda yabuzibwa batugamba mulwadde kuba nange siina ansi ntuufu mulwadde ali ku kitanda batugamba ali Europe ate batugamba ali Namibia batugamba ate ali Germany tugambe ebintu nebikusobera ekituufu nekitubula nitugamba tetulina okukola kiri kintu kimu katugendeko wa haji yensonga zinenga kinoomu aziraba atya eddoboozi lye bwaliteekako kinaakiteekako embeera yonna kuba nti nno abantu banatera okuva nno mu mbeera tubirabyeko bakatikira ab'enjawulo nga kuli owe bunyolo naye tumubanja tanabakulabika wonna wonna kabaka we bunyolo ebintu bino ebigenda maaso mu Uganda nadda ku mutanda
sina ulako kabaka owaba moli owe busoga owe bunyoro owe waronzururu owe tolo naba sigadde bona besigenda kumenya kibalatika kumalobozi gabo okugata kumuna Uganda agamba tino ekiwamba abantu nga betuulira oba yawambibwa oba ali mu ddwaliro jali yonna tetumanyi tuteebereza ne tulowooza nti n'olukiiko olukulu olw'emmengo lwali vudde ne tugamba omutandaali ABCD okukakkanya emitima gy'abantu teri n'omu yavuddeyo okutugamba ekigambo kiri valid ne tukiremyako ne tutambula tugamba ne tukyesibako tetunnamulaba ensonga ezo zigenda maaso mu Buganda ozoogerako ki mu linnya lya Katonda omulamu atalikyuka emirembe n'emirembe nguliwaga nti Katonda wa Yakobo wa Katonda wa Isaaka ye Katonda wa bonna kale nno ebyo ebigenda bigenda ebigenda bidda bigenda bidda bigenda bidda tunoogamba nti history repeats by itself ebyafaayo biddingana byokka nogati ekino nga kifaanana eyo nti ebyafaayo biddingana bidda nebikomo kaakati nno nakino emabega eyo Sabasajja Dawudi Chwa yagenda n'agenda awa abeera mu lubiri lwe olw'essalaamu nga n'okumulaba tebakyagira ki tebakyamulaba sirikidde gyali era nabayimba n'oluyimba nti ayima mu salaama n'alengera ebifo emmengo kale nno era okutuusa abatakali baagana baga nti avaayo gy'olabikeko n'avaayo n'alabika kaakati nakino ono twafuna ekyekango kyekya Mwanga Daniel Basamula Ekere Mwanga Daniel Basamula Ekere Mwanga yes bebaba wang'angusa ne kabaleega n'abatwala e Seychelles mu buzinga buli mu Indian Ocean Katonda teyamuzanga mulamu obulamu bwe yabuleka eyo neera baamuza n'akomawo mwabo n'okukomyawo enjole ya Mwanga abasirikale abajja bagikuuma bagiwerekedde okuva eyo bwe baatuukako no tebaddayo bwe baava e Sicily nga bakomezaawo enjole eyo jukira nti yali alina okubeera escorted oya gwakati muteesa baali bamugye bulaaya okumudda wano nga akisizza omukono tulaba nti amagye ga Bungereza ge gajja gamuleeta gamuhaningobwa wali entebe ku kisaawe negaddayo negalyoka negalyoka gahaningobwa eri ejje lya Uganda kitegerekeka kaakati nno mwabo nze kitange byangambako kubanga byo musomero saabisomaako naawe era nkakasa tubadde fenna ebigendo tiwabisomaako ng'ate ebyafaayo wabiyisaamu amaaso nnyo ne kati n'okuyigira gy'oli kaakati mwabo abajja ne mayiti ya Mwanga abasirikale abeeri nemuva bano bofunuli okulaba ba nsibambi layini eno era obalaba obweru bwabwe si bweno omugenzi Apollo nsibambi bebabasirikale abajja abawerekera enjole eyo abo bajjajja baabo kubanga onuwonu wansibambi wajjo bazzukulu bazzukulu ayina epeni n'owandiika era yensonga lwaki olaba nga Apollo nsibambi ne famire ye ba mu nyumba ya bwakabaka batandikira awo get your point okalaba
kakati ero laba nebifo bino bagenda babawo bafuna bano abaana abazzukulu abatali bali obalabanga byonna byakumwanjo era awo bava ne bayingira obubika be bayingira mukubanga nsibambi mukakasa wafumbe noya kakati kujjo labamwano manafu tugenda tusuumukamu bawangangusa muteesa owokubiri muzungu mwataano mwesatu nga ndiwa myaka 11 naye ababaka bavengeena ababaka b'olukiiko n'abakungu ogenda okumulaba era bamutwala teyagenda nesikoti teyagenda naki bavuye balyoke bajje bawaaba emisango bamaze okukitegeera nti kati bino bigaanye bigende mu kooti kati constitution yerwanyi era obubaka babuzanga mu kino era okiraba nti Muteesa bw'agenze olugendo olw'omulundi ogwokubiri olw'obote ne kati ne his excellency the president mtu amwitanga chairman of high command yabuuka n'agenda e Bulaaya ne batuula mu maka ga Professor Yusuf Kironde Lule nga ne Ssaabata Kamwali lwaki baamuleeta nti ono ategemeye okujja okubanga agenda okukulembera eggwanga bombi bano bakulembeze era zempagi ezinyweza Uganda mwoyina okutambulira kakati mu bino nga Ssaabasajja Katikkiro teyamulanga teyamugamba nti awange mutanda agenze Bulaaya kikinga bulamu bwe abantu abababa bali in the know era saagala oli akitwale nti okulwala kwa Ssaabasajja kuba kyama sibyakyama muntu mulamu alwala kyabulijjo tekagenda kugamba nti okubeera Ssaabasajja alibeera mulamu ebbanga lyonna senga baalanga wano nti agenze fo body checking abantu bali badde bategedde naye kitukeeredde ngaate abantu balinga abaagala okwegugunga nga n'ebyo ebitwewuunyisa ebikulu mu byo ge mazaalibwa ago okutuuka nga taliiwo gena gali najja nankumbi ekyokubiri empira gy'ebikale gituuka ebyo ebika by'olaba byebituula okulonda omulangira okuva mubalangira atule ku ntebe yaabyo ntebe yaabyo si ya lukiiko si Katikkiro nga mayigo era nabyo lubanga olukiiko lw'abataka lutudde okulonda omulangira naali obwakabaka ne Katikkiro talubeeramu bali batuula bokka kale nno awo twali bali tututuulira obusiibwa Katikkiro naalinaka omukulu w'abataka n'abagaaa n'atabeera Katikkiro awo nga yeyeewana kubadako onadda atuuza olukiiko lw'abataka nabaiaanda twamulabyekoemmere yabantu naye mwenna be musirika bekyesirikidde bekye abantu bamala kutuuka kwayuzayuza eyo ensobi era ekudde mukatikkiro bali abataka be bakama ba Katikkiro naye ate ayinza okukola ku ntebe okwo n'akitwala
kiye mukama wabo tumula mangawe ya mazeno kubaga amanti mwe te kawaka te mamaraga mulaba blabu ya mtu kutunaga mtu agenda mulaba nyonyo zigenda kola traffic jam zishinga wa naga wa sima nagenda huu kuchisawe ki Netherlands buli dakika tano wayi muke nyonyi wagwe nyonyi sijira zita nite zitu mega tana afando kari kasa noka mugambo wewe chiti wa maiga chavi kasa ulo kategiro vuno kari nunuwe chu ate feno ngaba alawi baga nti ya kukugari di Kabaka is not a single gold for single persons. Tujja kumuga nti abantu basekino omwabo beba nanyini fena ngegwanga beba lino obwetaavu obumanya yagala kukaabya kale nti kyeŋŋamba nga tannatuusa kudda olwekitiibwa katikkira kwatwe abataka babiri nebaminisaze be babiri bayimukwe bagende gyali beko nakafaananyi agamba twakomyewo titwakomyewo kale ekyo kijja kukakanya emitima era nalaba mu lukiiko nga tuteesa olwekitiibwa profesa Kateregga yagamba kuffe mufumu ngafu abalinawo mutulage mutubuulire mutulage napo tugende tumulebeko yes babesobola ekyo nno kakati kukiri kyekyetaagisa okutunulira okulaba nga tukirongoosa era fe tubadde tugabangaluli nti yagenda kuwa musawo we kumukyakinga ddala kituufu naye ate bwe tumulaba enamidiya ngaatudde eyo bagenda kumujjanjabira Namibia bamulazaawo kakati ate nenzijukira ti ne Mutesa bwe yali mu buwaŋŋanguso obw 5-5 yabuukanga n'agenda e Bufalansa n'alagee kubanga bamu ekiragiro kyali kikoma mu Uganda naye awasigadde nga waddemba okugenda so si musibi nga wa mu nyumba kakati era ensonga yemu ku mutanda tuki omutanda amanyikiddwa ayina famiry mu famiry omuli we muli maama n'abagereka tekimukkirizisa ye nga kino omu okuvaayo n'agamba bwayi omwami wange nange munoonya sinnamulaba simanyiba bwali n'aba n'abaana bagamba tunoonya daddy waffe Kabaka Ronald fe tubanja Kabaka bo babanja oba oli abanja mwami we tugamba bannayuganda abawalese nnyo mu bbanga mu diaspora ensi yonna maama n'abagereka talina kimuvaamu abaana talina kibavaamu kati ffe tugumirewa kakati nga oweekitiibwa n'abagereka sitatimenti eyo bw'amala agifulumya ensi eyinza okukola nti olaba akuddemu ekigambo ayina ekyekusifu kyamanyi mugabenga mukyama sadaka bisiwe mugabenga mukyama ebayibuli yekugamba nti mubanga ogaba genderera nnyo kulaba nga kono tamanya gyo kyagabye neye siri yekyama kale nolwekyo bwakikuba baawo agandi bwetuli wano mukama waffe tetumanyi gyali twagala kumulaba ne katikkiro bayinza okumusala ekiro tiyamulyamu olukwe banka ti esente zasukka sente zasukka kale nno wakiri wabanga yabuuse mpolampola n'agenda nababuuzaganyako nadda naye obugumu tetwagala bubeere wakati w'abantu babiri basatu twagala bubeere bwa ggwanga lyonna nga tutambulira waki awamu wamu okay
era point ye munga tumaliza kumutanda umanyi ekikulu kya byonna nti kirizo bagana umutanda chenawulira te chemanyiko yakula kya manyi nyo okuleta obutebenkevu mu ggwanga mu yagattako kinene nyo Uganda amaloboozi gayitinganye wano ne wali ajja ku ekyokulabirako singa no twogera wano nkukola ka clip taddeko disclaimer ngezesa ninko ka clip akagamba aha memulaba wali wasi wali wali mugena kwesewo era ngenda kujijjako nginasibaikuwe amasasi Katikkiro wa Buganda awuliziganya ne president mukulembeze munnaabwe byagira ki gyali nembeera gyali tayinza kutambuulira nga kati abantu be beerumaaruma ne Museveni n'ogamba nti asirikidde awo kikisoboka bayitewa nga balinamu obusimu obwo yesa ayita ateeka okuba nga ayitewo namulimaa nti gyali adwatibwati nyinza nti okuwuliziganya naye kibwati kuba mara kimbuuzi ekibuuzo ekyo of recent twala wakolako clip nga mukuru tibabulo wa Museveni yagamba nti magabaganda kaklipu akwakalabako nowekitiibwa Peter Charles Mayiga wiiki eno yennyini alina gye yabadde era wali lukiiko nalyoka agamba mwagakulaba kabaka buli bumulaba nebuuza omusajja ayize empisa za munne amalala gakulemberwa kigu Mayiga ina amalala gwate enjogera si yakikuuyi omukungu tasaaga buli lwayogera ayogera liyalite ate era ayogera tteeka singa tubakolako difference kakati nakali oli kamuyitirizako danger bweito omucwezi nga tebeera danger oli agamba abacwezi tugamba fa baganda nekikuruma owasheze nefuuka danger guno tofuuka andag awe tutuuse so ngomaliza ku point y'omutanda muna Uganda omwamagezi ki kati naddala kankwate gukikwatako tebannanga abaganda tubeere bakkakkamu era kati nga be nalabye ku profesa Kateregga n'abalala balina omwoyo ogw'engeri ng'eyo babuulirize w'omutanda waali mutuufu kubanga bayinza okukubuzaabuza wano nga boolaba aba kifuumuse mumutwe nga bwegadinga balekire babeere bakkakkamu naye nga nti abo abalina obusobozi babuwulirize bagende butereku wakati kiro kyali luddawa babalage okububuulira eddwaliro lyalimu bayinza n'okusooka okuwuliziganya nga bali eno batalina bada kugenda kubanga si muyi ne badde obulize Kateregga nga natugamba nti abange nakuseeyo omukama opo abatumidde mulamu bulungi naye akomawo awo ensi ejja kutebenkera bulungi one word is enough to the intellectual tuyanza haje amwe bali mwena bali ku program ku plus light channel online television amwe bali kutambula munaffe tukyali ne haji wano tuli ebweiro makade haji ebigambo byonga binagamba nti nno bwelubeera erengegena mu lubutu tulya ne tukkuta naye nga bwe biri ebigambo mmere y'amatu bawuliriza
never seen. Tugende point of yokobi. Ah, njabirebu kwa tigena kuchuali kuhugana. Nyinge no point direct ku HT wa Charles Peter Mike. Of recent, ya gamba konti, agenda kuwanyi saba nabia abufuzi. Abaga kutaba, abaga lokuwa ukanya, kutabula Uganda, kutuali za things of that kind. Ana mtako nemuruchiko lumu lwa Uganda. Bweyo gira ango baya tiobole chiti wacho, baya tiobole Uganda. Nze nawe simanyi. Chembo za chiji. Oluza wa chiti wa Peter Charles Mayiga. Ebintu byayo yogira. Abyo gira anga chinomu nga Peter Mayiga. Oba abyo gira anga katikiro. Ninju gaja yogira mweyo. Ajogeza achi. Fujo, kumanyira, chichi, atene Uganda, mkulaba kwa, ajituwala wa. Akali, uinzo kumpa kabambo, uinzo kujukira, kwako kukogami, ogati yali muruchiko. Muruchiko, biali nituvisatu, waliko press conference, yaliko kuroku video na kurumuche wete. Ngatuziza ba mauli. Naka baliwa abantu abali watu le kuma TV boogera, abamba sanga kuma simba ya kasoli. Bali ku Charles Peter Mike. Nzina somera buddo. Anze mbadde masomero gabagaga. Ntunulira nga we mfanana. Siri kwezo levezo. Ina tata ndi so kweso manga chinomu. Echo kubi yaliko mu luche kula Bugandira. Na gamba, waduo Professor Katagia Mugama, tinumuna angefena aveso bora. Tuli o wali, tusovulo kwa lachi. Kukenda yu, mitumulaba, umutanda. Uwa chitiba Katagia ya Mugama Mugama kwa lachi. Umutanda, tibamala gamulaba kweba tu. Mbulizanti, mbulizanti. Abyo gezanga katikilo vanga chinomu. Yabada kulaini wachari kulaini. Aine bigendele wabye oba kulida fe. Aba mutumali. Kakati kumchonga angeyo. Bwabanga babentu wekiti wakatikila agenda kuogela. Yevyo mtu wapiteka baji. Yela buchia yugeda yugeda angachi. Katikila. Okujako. Bwabade mbala ya we. Bali wa ngabanyo miyabu wa nyumi yanga mungu tichibele ofisho nye kati ngao mungu uweda teko kubanga yoga ofisho ya nga kati wazida katonda ya gena nga atuga vila vili wa mungu mwenimu katunda bawa inotation ya tambuli ya mga ya kubara ata nina ata manyate mchia wala ati la mchini zuo mchi mwela la hey mga musaze ni ingati awasiwa awasiwari wani di chisakia kusaga na wakante wali omulema te wakere zwa angero. Haga matibu, chokorechu, unyomaze. Niwezi wa Chester Mega, tiyali, tena biogi namba ntuba na wakowa. Aba anja kawaka wa. Kakati, ngabo bakungu wane. Okumutu waranga, katikiru nga yogera. Ate kukubanga na yate batu. Ngalu wa mtu wala na inga baba jilasi. Baino batu wala. Ngalu wa mtu wa doboze ili obubo nanyi zibwa. Na yala di doboze ili asi. Ili obubo nanyi zibwa. Ili obubo nanyi zibwa. Tumwa kati ya datu kuli angali nga belegu ufelezi. Olaba. E doboze ngini jodi lesemu. Yukati toka jia ya kuhuli. Mwaba ya gaba itapata. Ngaba gani. Hii. Ukweita chiba chichi kabisi kenyo. Msoke kwe mwagwanga jange mkorentia. Nihenga nzo omulanga kwenkuba.
wekitiba katiti asura bataka babiri basatu bagende bakyalire mukama waabwe bagde bebana abamu ekigambo kubanga mukiseera byabufuzi banono eri enono yaabwe oli kabaka muzzukulu waabano kwabe bamulonda era buli wabaawo embeera ng'eyo balagira buli wakika kwaba abataka ogenda okunoonya mu kika kyabwe okunoonya ani mulangira ani anadda mu ntebe so si nti kabaka katikkira asitula busitwe nti wuuyo gwemba talonda kabaka obuvunanyizibwa si bwe bwabaki bwabataka era abo abataka bwe balina akakiiko kano akasengejja abakozi akakola question ya engeza ebibuuzo be balina interview yaabwe kubana abalangira gwe banaalondamu era ne babawa n'obubonero nti kale genda okolekikolembwat bagenda okujja ng'abataka bano bamaze okusengejja abalangira baabwe n'okubawa amagezi naye bwagwa ekigezo ekyo wano tadda nga baleeta muki mulala era olukola oyo n'amalayo ki ekibuuzo ekyo interview eyo nga alagira nti mutegeeze mugema akube mujaguma kabaka alabi era nga bolaba abasoseroti bebasengejja paapa nibabe basamu ena ne bagamba omukka ne gufuluma muddugavu nti ebikyaganye kakai nonolwekyo awo nga katikkiro tagiraki taliyo kale nonolwekyo kyenva ŋŋamba nti mu nkola eringa eyo yonna tulina okulongoosa tubalansingagane naye nga ekinajjawo kino saabasajja tanatuusa kukoma buwan atwale abataka bano nga buyalaby olukiiko olwo gwolaba eddoboozi lya muntu omu nga bwetwogera kukateregga n'abalala naye nga ekizibu the entire congregation ekyetunuli kati gwe mukulaba ku ono omukulu Charles Peter Mayiga buganda abo abutunuza saidi ki ekyokike kubanga tulaba bwetutunula nga tutunudde mu kibula tuddira omuwalimu we yatusaazisa imam yatuduumira allahu akbar samia allahu liman hamda allahu akbar awo niwe ngubadde gwe obadde obimanyi totambulagako okiraba kaakati nona wano nkitunuulira okujjako nga abadde kyewagula mu banne ye katikkiro alina okutambulira wamu ne baministers be akugoba saabasajja ate oluusi nayo kimukola bubi bwabanga abijjeya be bagambidde awo nga nayo bayingidde mu lukiiko nga byagenda okugera tebabigiraki nitugwattagane mwebale nnyo bali abatambula munaffe tukyaliku baweereza tukyali ku online television flashlight am online media banayogamba nabasakimu subscribe shawa content etambule tuke kwabo kyebakwatako naddala wa Charles Peter Mayiga ntegeeze nti n'obuganda essanyu lya buganda kuko nti obuganda buladde gaganga butebenkeo nga temuli mu mbeera yonna aswa naffe tugamba era ewaffe eri ebunyola etugamba weya gafa busa ali atali naye olwokuba olubalanga oluganda olumogofu nga bajjajjaffe baaveeyo ne bajja bakulembera obukati obufuuka tta olumogofu
Obo abaganda mwamugula ruri. Ate bajaji abavuderi. Ate mugabete ni mwabageze. Ojinede. Buganda ya babu nyoro chimanyikidwe nsi yonna. Kakati fetu ino orulimi orutufu. Andi rasi galaro akazinga. Turi kazinga? Ni rasi gara kazinga. Totumala mumani. Kabalega. Nanta megwa wensi. Yafa nite twamula bako nebe yakola. Insebi mani. Nyo. Na amini yali amtia. Bonna. Kabalega. Ngayogede. Singa yali ka ono chasi tutame singa yaliko pa megwa kabalega. Abada mwisamu na chivo. Oli yali mukambwe. Oli yali mukambwe. Aga mkujoko bukuru. Obuyinza abu abwe. Babu manya. Era chovula wantaji ngamba anti. Obo mtanda na ye tainabu yinza utengate sika. Owe chiti mochasi kwa mego gamba. Abonya abonyi zaba gande. Mbioli da. Mine saga msajwe mbubi. Ono nona ayumba. Oya tuisa mamaso. Ono mli wasedi. Namu zako. Simanyi. Ebyo munda simanyi. Na inga. Chingamba. Olozo mtanda chaino yinza. Katuba sabile. Taking a decision could be intelligent. A mass. Again, I was taking that. Okusilica Okusesha no Ekisiki no Kitakamu. Sikua Kuziki Zamurido. Kuba to my interior, and I do one guarded on your move. Muganda, why are you? Again, Okuli Jerunga, Tako swimming, Gabunda Munga Guaka. Kali Tubudeo, no, no, to be the sound. Nyinga mba saba, te muziki za, where possible nzi nage nteki kedobo za ngamba, please. Abantu funa ababu zi wawo, umulino mutanda. Mba mubanji, tumubanji. Naba akaba kabono, kwa akaba konobuli mu Uganda, kawe nabumenyo, unyoro, Uganda, utoro, unyoro, enzoro, rusimanyika. Mention, mwulete mwulobo ziga mwe. Kale boba tuhulile, obobu nyura tukubi na tugamba, aneda, tamulekana, omutanda, na yugedeko kuna ye, adivuru unji. Obobu enzoro na tugambe, kwa baino kwa nga wawu niziganya obwabu mori mori na hatu gamba na yugede kona ye na wachara zinga nga wageza kumu State House of Recent nili akule yetia achale kembuga hawa gamba uwae kamba kaka nye mitima jamu kawa sasa sabja kawa kana yugede kona ye na ye nebo nye uruchi kore toro de abu nabu nabu waka waka wana temuli ima anyway teri anyega autuvu deko to deco central government. Of recent tweko yali mpano kwano Anita Among afusa Anita Among. Onagamba kwa gano juzi watugamba anti Bible ya gamba yalonda abasiru siru. Na baleta kumeza zinetukufu. Ya gamba. Nalonda abasiru siru byange. Nsobolo kwa senso ni amanyi. Ani ayogera Yesu? Kutundu. Yesu aleto mungu. Damo kantuwa kuhaji. Nateka wewe nafu biyange kumisi. Ndiyoken kwa senso ni ebi amanyi. Ndiyoken kwa senso ni ebi amanyi. Amanji. Gobo vanga uzotu nula. Tola langa abazze bakulembera bavweyo wansi mukozimu lwaki mbuuza kino ekibuuzo tuyina sanctions zigenda maaso mu ggwanga tuyina abantu basobola okukomperinga nga bali uncompirable nja kugezesa tubaddeko ne ba prime ministers katugulegeze basatu super prime minister Mama Mbabazi Dr. Ruhakana Rugunda. Uroli damanya. Ndeso kwa bili boka. Isawa tuina unabandi. Bogo mgele agara nyesa wazinu. Omwa percentage chawa. Kuminimuje jako je.
ndi ku Bible naye tebisulusulu byange abo bonna bakopi bonna bonna ne boolesebwa Lugunda baani baani kitaawe wa Lugunda yali afuga wa tomunafuyiza nnyo ne Museveni yatugamba nti nekitange talyanga wadde ku LC1 naye nga kitaawe yamulabako anti afudde wono jjo nage namuziikako kagudde mu kino kyembuuzaako nti tulabeko ba speakers ab'enjawulo babiri bemmanyiiko bentunuddeko obulungi awo alitwala Rebecca Kadaga Saudi ako nsonyi ebintu byakola mu parliament okujjako kino ekizibu kyaleeta kyali kimu ekyogambo yagamba President Museveni yes nti singa teyalinze singa tolikyali ku ntebe singa saa kujja ku term limit nakyewaniramu namulekera ebizibu up to now tukyali ku kizibu kya Rebecca Kadaga tekizibu kyakyaliko yajja ku term limit yetulabako si kimu kyokka byali bibiri ekyokubiri egirimiti waliwo emyaka nsambu egirimiti ne term limit byona Rebecca Rebecca Kadaga yakola be yakola byonna bamusuulanga akantu akatagasa essaawa zino tuna gwe bayita Anita Among ayisiza buli kika kya ddiiru gye bikomekkerezeddwa byonna kutulira nti no ayina sanctions bamutaddeko envumbo ekibuuzo nga tunaba kwebuuza lwaki Anita Among ha sanctions oba okuteekebwako envumbo n'abasigadde abalala eno gavumenti ya mukulu Tibwabulwa mutabani wa Kaguta omugenzi omuli gwe bayita Yoweri Kaguta Museveni eno gavumenti ekozesa bukozesanga toilet paper oba n'obutamba tubukozesa ntidamune tubuuza ntibukozesa oba kigambo kyenalikozeseza semana kigamba gavumenti yekukozesa bukozesa bweti aha disposable cups oba disposable plates olumala okulya emmere tolina suli kuddamu kujoza kugikozesa watugeziba nga toilet paper olina okukozesa omugaso gwo guwedde bum kwaheri ni gavumenti ekosa kukozesa abantu nebasuulaawo yagambye nti no jejo dong please kind nonyeza kwaneta monge ebintu byempudde no abojja abanyo sente azijjawa yakakitegeera kaakati sanctions kiziweebwa Museveni ensi ezeebweru ezitutunuulira nga zituwa obuyambi bwazo obwengereza bibiri sibuyambi nti bassente bwokka zeziyima eri nezitunuulira baatuta nti twefuga naye ddala sitwakutukirayo ddala yasigalayo akalandira omukigu nogwo gusigalyako omulandira ogumu omulamu gukendeeza maanyi gaagwo kwenda kwa ajili